Asia bamuterese ennaku mmeka? Satu. Ennaku mmeka? Satu. Kati njagala mbawe video entufu. Nze mumiransa nafu. Nze sisaga. Sisaga. Kati njagala ensete gera amazima. Project ya Asia banji bajikozemu sente. Nibaga gawala. Neba gamba kakadekaba dekabuze. Akamu janjaba. Era mama fina. Esawa zino yeka abya maziga. Na yenga mumanye chitufu. Echa jeo Asia. Nemu staging echi sajja. Nechigia nechiga Asia ba muadebutu. Asia ba musada sete tuagala munimbeba na Uganda bantu mwe. Chechi soboka. Echi mumba. Musimachi bademu amazi. Simani bachi kona batia. Lwaki obulwadde bwa Asia bwazze kwosa gulo enkera naafa. Era ebifaananyi. Brain is a monkey. Mama fina. Nkimanyi ogenda kwekaza mukanda oli. Ogenda oziike. Ekyotera. Ne tukimanyi musaddaaka banna Uganda. Femu. Kubanga ebintu byomwagamba batuwaayo zonto ono. Bwetu wayo zontono. Mama fina njaga kugamba ebigambo bino. Abantu wafe banji abafudde. Okimanyi embozi wasirisa embozi ya Kakoza Lawrence. Ero mukazi. Naja nembi ogera. Omusajja Kakoza Lawrence yali eyo mu America. Omuna Uganda nafa mumfeye chisiru. Jeno nusifa mkutumidebu. Nafa mumfeye chisiru. Eraba na abanyamulenge the nyapia nizine miti. Atakini ba mama fina. Nibajana mga katuso abiko labati. Police. Enfaya Kakoza Lawrence omusajja ajja nakole mbaga Justin Katanta zinamutta yafira wa ripoti ngate muddanga mubiyogerako